Balamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda tuyinsiza okubeera mu kifo kino amakya ga leero. Tugenda kufuna ekigambo kyaffe. Njagala kwogera ku kanisa, okumanya ebifo byaffe mu mubiri gwa Kristo kituyamba obutakola competition kyeki mu Luganda obutavuganya. Mukama yebazibwe. Kati otumanya ebifo byaffe tetusobola kuvuganya, naye tufuba okulabika nti buli omu atuukiriza ekyo kyalina okutuukiriza. Ekyo ne kituyamba buli kinoomu okuba ow'omugaso eri munne. Mukama yebazibwe. Haleluya. Tugenda kusomako mu Abaluumi essuula ey'12. Amiina. Abaluumi essuula ey'12. Nja kutandikira ku lunyiriri olusooka. Ebbaluwa eno yawandiikibwa omutume Pawulo. Si ebbaluwa gye yasooka okuwandiika weewaawo gye bakulembeza, naye nga ebbaluwa eno yagiwandiikira ekkanisa gy'ataatandika. Amakanisa agasinga Pawulo ge yawandiikira ye yali yagatandika, naye ebbaluwa y'Abaluumi si yali yagitandika, wabula agibawandiikira nga yeeteekateeka okugendayo basobole okumutegeera. Era ebbaluwa eno erimu enjiri yonna Pawulo yali amaze emyaka ng'abuulira, kubanga ebbaluwa eno agiwandiika oluvannyuma lw'emyaka 20 ng'ali mu buweereza. Mukama yebazibwe. Kati enjiri yonna gy'abuulidde emyaka 20 aginnyonnyolako wano mu Baluumi, ategeeza Abaluumi kikyali na njiri ki gy'abuulira. Kati ebbaluwa eno ey'Abaluumi etuyamba nnyo okutegeera enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo gye yakwasa omutume Pawulo, era naffe gye tulina okuyimiriramu. Amiina. Atandika bw'ati mu lunyiriri olusooka. Bayibuli yange ya Luzungu, nja kusoma nga bwe tuvunula mpola mpola. Amiina. Agamba, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Amiina. Agamba nti mbeegayirira n'olwekyo abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda, muwengayo emibiri gyammwe ssaddaaka ennamu entukuvu ekkirizibwa Katonda, okwo kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi. Mukama yebazibwe. Kati tuteekeddwa okuwaayo emibiri gyaffe mu kuweereza Kristo nga tumanyi ki kyatwetaaza, nga tumanyi ki kye tukontributinga, ki kye tugatta ku mubiri gwa Kristo. Amiina. Bw'omanya nti gwe oli mukono, tojja kufuba ate kukola bya kugulu, ojja kukola bya mikono, ojja kufuba okulabika nti otuukiriza ng'omukono. Omukono bwe gutuukirizibwa n'okugulu kuyambibwa. Mukama yebazibwa. Kati tulina okuwaayo emibiri gyaffe ssaddaaka ennamu nga tuli batukuvu okusobola okutuukiriza ekyo Mukama kyatutaddewo okugatta ku mubiri gwa Kristo. Ffenna tugattako bugassi. Tosobola kubeera nga gwe oli mulambalamba byonna gwagenda obikola, naye olina okumanya paati yo gy'ogattako n'ogifubiramu n'ogikoleramu. Kama yebazibwe. Bw'omanya nti nze ku mubiri gwa Kristo ndi kutu, n'oyongera okweshapeninga mu kuwuliraako, n'owulira bulungi. Bw'oba owulidde amaaso bwe gatuuka okulaba ne galabira ddala ekyo ky'owulidde. Mukama yebazibwe. N'olwekyo tulina okumanya ebifo byaffe mu mubiri gwa Kristo. Bwe tumala obitegeera ne tweweerayo ddala nga ssaddaaka ennamu okutuukiriza ekyo Mukama kye yatuyitira. Ekyo bw'omala okitegeera, okiteekamu essente zo, okiteekamu obudde bwo, osobole okituukiriza. Nze bwe ntuukirizibwanga amaaso, kijja kuyamba n'amatu okutuukirizibwa. Mukama yebazibwe. Paati yange bwe njizannyo obulungi, kijja kuyinzisa n'omulala okubaako kyaganyulwa mu nze, ate ne paati ye naye agituukirize. Kati buli kinoomu alina okufaayo n'asaddaaka ku lw'ekyo kyawulira Mukama kyamuyitidde okukola. Mukama yebazibwe. Bwe tunaakikola bwe tutyo, tetujja kutandika koppa. Okukoppa kutuziŋŋamya mu kuyitibwa kwaffe. Bwe tutandika okukoppa ekyo n'okoppa ekyoli n'okoppa ekyoli,
ojja kwesanga nga totuukiriza kyoteekeddwa kutuukiriza. Mukama yebazibwe. Ate bwe twetegeera obulungi kituyamba okubeera abamativu mu kye tukola. Mukama yebazibwe. Bwe mmanya nti nze Mukama ampise kusomesa nenfubirira mu kusomesa, Mukama yebazibwe, Mukama ajja kunyinzi nja kufuna emirembe atanyinza okutuukiriza ekyo. Kristo yebazibwe. Kati n'ow'ebyamagero naye anyiikire mu byamagero bye. Mukama yebazibwe. Aleluya. Waliwo lwenja okusomesa ate nga bensomeseza beetaaga ekyamagero, ow'ekyamagero akibakolemu, nate ow'ekyamagero kyakoze tajja kusobola basomesa, nange mbasomese, ffenna tusobole okubeera nga twenyumiriza mu ekyo Mukama kyatuwadde, ate ekyo kituleetera okusiŋŋanamu ebitiibwa. Aleluya. N'olwekyo buli omu aweeyo obulamu bwe nga ssaddaaka ennamukulu w'ekyo Mukama kyamuyitidde. Kristo yebazibwe. Agambye olunya olwokubiri, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Atugambye tetwefaananyiriza ng'emirembe gino, naye tukyusibwe amagezi gaffe okubeera amajja, tumanye bwe biri ebituufu ebirungi Katonda by'ayagala tukole. Mukama yebazibwe. Olina okumanya ekirungi era ekituufu Mukama kyayagala okole. Mukama yebazibwe. Engeri gy'oddukanyamu ekkanisa nze si gye ngina ogiddukanya. Mukama yebazibwe. Obuweereza bwange bwe buba bwakusaba, nze buli ssaawa nja kusomesa kusaba. Obuweereza bwa mutume bwe buba bwakubuulira njiri, ye buli ssaawa ajja kwogera ku njiri. Mukama yebazibwe. Kaakati buli omu addukanya obuweereza okusinziira ku ekyo Mukama kyatadde mu ye. Kati bwe twetegeera obulungi tumanya buli kinoomu wagenda okugasa munne. Mukama yebazibwe. N'olwekyo kikulu nnyo bw'obuteefaanaanyiriza. Ennaku zino waliwo obukodyo bungi obuyingidde mu kkanisa okulabika nti tusika ebibiina. Mukama yebazibwe. Kati toyina kumanya n'ogamba gundi ekibiina akisika atya, mpaayo ku kakodyo k'okisikiramu, mafuta ge gakola, abantu bwe basiiga kutufuta beeyongera okujja. Amiina. Tetulina kwefaanaanyiriza ng'emirembe gino. Mukama yebazibwe. Naye tulina okumanya ebirungi era ebituufu Katonda by'ayagala bye tuba tukola. Gwe kola ky'ovunaanyizibwa okukola, ebisigadde birekere Katonda. Mukama yebazibwe. For I say, olunya olwokusatu, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, as God has dealt to each one a measure of faith. Haleluya. Agamba nti mbategeeza ku lw'ekisa kye naweebwa eri buli kinoomu mu mmwe, obuteerowooza okusinganga bwagaanidde okulowooza, naye okulowooza nga mwegendereza nga Katonda bw'akola era bwe yagabira buli kinoomu ekisa eky'okukkiriza. Mukama yebazibwe. Katulina okumanya ebigera byaffe we bikoma. Mukama yebazibwe. Aleluya. Mukama buli omu amuwadde ekisa eky'okukkiriza. Buli omu alina ekigera kyamuwadde. Buli omu alina ekigera kyabuuliriramu. Kola paati yo nga bweteekeddwa okubeera. Kristo yebazibwe. Amiina. Ffenna tetujja kututumuka ku nsi. Mukama yebazibwe. Waliwo abatagenda kututumuka naye nga mu bwakabaka bwa Katonda bakoze omulimu omunene. Bwe tuddeyo ku bitundu by'emibiri gyaffe, waliwo ebitundu ebitalabika naye ate nga bye bimirizaawo omubiri. Mukama yebazibwe. Omutima singa bagukujjamu, eriiso terijja kuddamu kulaba. Mukama yebazibwe. Omuntu bw'akusanga mu kkubo ng'oyambadde bulungi agamba onyumye. Abantu bawaana bye balaba, bawaana amaaso, ne bawaana ennyindo, emimwa, amatama. Mukama yebazibwe. Naye teri ayinza kuwaana mutima gwo bwe gwakula bulungi, naye ng'omutima gwe guyimirizaawo bino bye bawaana. Mukama yebazibwe. Waliwo abantu Mukama baawadde obuweereza nga bwo tebujja kubaleetera ttutumu,
naye ate nga buyimirizaawo omubiri gwa Kristo. Kristo yabazibwa. Ekibumba mu mubiri kikola omulimu munene, era ekibumba bwe kirwala omubiri gwonna guziŋŋama. Amiina. So nga ate okutu kuyinza okubeera affected, naye omubiri ne gusigala nga gugenda bulungi mu maaso. Mukama yabazibwa. Omuntu ayinza okuba nga talaba naye n'asigala ng'anyirira. Mukama yabazibwe. So nga ekibumba bwe kirwala omubiri gwonna gujja kukenena. Mukama yabazibwe. Kati tetulina kunoonya ttutumu, naye tulina kunoonya kukola Katonda kyatuyitidde. Tetulina kunoonya mpeera ya nsi, tulina okunoonya empeera ey'eggulu. Mukama yabazibwe. Obuweereza obuyinza okuba bwakusaba bwakwegayirira, noweegayirira nga teri akumanyi. Mukama yabazibwe. N'osomesa nga teri akumanyi, naye b'osomesa be batuuka waggulu. Mukama yabazibwe. Kati gwe sigala ng'oli mwesigwa mu ekyo, empeera yo mu bwakabaka bwa Katonda ogenda kugifuna. Mukama yabazibwe. Agambye olunya olwokuna, for as we have many members in one body, but all the members do not have the same function. Hallelujah. So we being many are one body in Christ, and individually members of one another. Praise the Lord. Individually we are members of one another. Kristo yabazibwe. Nti nga buli kinoomu ndi kitundu ku bannange. Amiina. Nga bw'olaba amagulu, kitundu ku mikono, kitundu ku mutwe, kitundu ku maaso. Ebigere bino bye biyimirizaawo amaaso ne gasobola okubeera waggulu. Singa bitemebwako, amaaso nago gajja kukka wansi. Mukama yabazibwe. Kakati waliwo ebitundu ku mubiri nga byo bituukibwako, omuntu bw'atunula by'alaba. Mukama yabazibwe. Omuntu n'awaana akaviiri ka sisita. Haleluya. N'awaana akayindo. Amiina. Naye ng'ekiyimirizaawo akayindo kyekusise kiri munda. Haleluya. N'olwekyo tetusaanidde kwenyooma. Bw'obanga Mukama alina wonna we yakuteeka, ng'olina kyonna ky'okola ku lwa Mukama, wesseemu ekitiibwa. Tolinda balala kussaamu kitiibwa. Tosaba kitiibwa kuva mu balala, gw'olina okukyessaamu. Ate tulina okuyiga okwesiimako. Mukama yebazibwe. Haleluya. Kwegamba abalala nga tebakusiimye, naye bw'owulira nga ky'okola kyekyo, gamba Mukama nkwebaza olw'okunnyinzisa okukola kino kyenkola, olw'okunfuula omuweerezaawo. Mukama yebazibwe. Haleluya. Tetulina kunoonya ttutumu, tulina kunoonya kutuukiriza ekyo Mukama kyatadde mu ffe. Kristo yebazibwe. Bwe tukikola tetujja kufuba nnyo kufaanana nga gundi, naye tujja kufuba okubeera kye tuli tukituukirize. Era bwe tunaakituukiriza, bannaffe abatwetoolodde n'abali ewala bajja kuganyulwa mu ekyo kye tuli. Kristo yebazibwe. Mu mubiri mulimu obuntu obutinya nnyo bwe bayita white blood cells ne red blood cells. Obwo teri agenda tosobola kulaba white blood cell yo bwefaanana. Bamala nakuteekako byuma ne babulaba. Naye bwe bulwanyisa endwadde obutamalawo omubiri gwo. Era bwe bunafuwa, Mukama yabazibwe, omubiri gwo gunafuwa. Kati tulinamu obukanisa bwe bayita obukanisa, ate Katonda talina kayita kakanisa. Agamba babiri oba basatu anaabeeranga masekati gaffe. Eyo ekkanisa ewedde. Mukama yabazibwe. Waliwo ekkanisa entono nga zirwanira eyo munda, naye nga ze ziyimirizaawo amakanisa amanene. Mukama yebazibwe. Era nga kasitota ekkanisa zino entono zonna n'ozimalawo, ne ziri ennene zigenda kugwa ku ttaka. Mukama yebazibwe. Haleluya. Amiina. Kubanga zino ekkanisa entono ze zibeera ku ground, ze zibuulira enjiri muntu ku muntu. Mukama yebazibwe. Kati oli bw'abeera ku TV bano ababadde balokoka nga bwe bagira, ye n'abalaba nga bazze n'alowooza bonna yakoze omulimu. Naye nga waliwo abagenze nga babawa ekigambo, waliwo abagenze nga basiga ensigo. Mukama yebazibwe. Eno enjiri eyadde otudde tugenda tusiga ensigo. Oli bw'atuuka n'akuba crusade, gaga waliwo n'omulokola abajja kwanuka ngende ndabe kye bagamba. Mukama yebazibwe. Kati buno obuntu obutono nga bwe ngabye bu white blood cells
red blood cells obubeera mu mubiri bwe buyimirizaawo muki omubiri bwe buyamba omutima okuba Mukama yebazi bwe bukuyamba n'otambula era kasita busaanawo naawe ojja kusaanawo towenyooma wonna Mukama wakutadde kasita oba ng'okola Mukama kyakuyitidde okukola genda mu maaso n'okukikola oyina empeera mu maaso ga Mukama ffenna tetugenda kulabika ku TV ffenna tetugenda kugenda ku radio naye ffenna buli omu waali waliwo kyokola Mukama yebazibwe agambye nti so we being many are one body in Christ fenga abanyi tuli mubiri gumu mwani mu Kristo and individually members of one another era buli kinoomu nga ye bwaliise kinoomu kitundu ku munne Kristo bazo nze ndi kitundu ku mutume Kasule ndi kitundu ku musumba Kaweesa ate era ndi kitundu ku musumba Kayanja era ndi kitundu ku musumba Mugerwa Tomu era ndi kitundu ku musumba Serwadda Mukama yebazibwe haleluya amina agambye having then gifts differing according to the grace that is given to us let us use them. If prophecy, let us prophesy in proportion to our faith. Mukama yebazi nti nga bwe tulina ebirabo ebingi ebyawukana okusinziira ku kisa kye twaweebwa tubikozese. Abooluganda bakajja tuli mu Baluumi essula 12 olunywa olusooka lwe natandikidde kati kulinywa 6 kye twogerako kwe kuyimira mu bifo byaffe tuzimba omubiri gwa Kristo. Mukama yebazibwe haleluya. Buli omu waali anywezeewo akaalo ko Mukama kwakutadde nyweza kanyweze abasatu Mukama bakuwadde banyweze. Mukama yebazibwe kubanga bonna bagatta ku mubiri gwa Kristo. Haleluya. Tonyooma kirabo Mukama kye yakuwa, toyaayaanira by'abalala, tosaba Mukama kuwa mafuta nga ga musumba Serwadda, tosaba Mukama kuwa mafuta nga ga musumba Kayanja. Mukama yebazibwe wabula musabe ayongere okuyimusaaga amafuta agali mu ggwe, ayongere okutuukiriza mu ekyo kyakuyitidde. Kristo yebazibwe haleluya. Agambye olunyo lw'omusanvu on ministry let us use it in our ministering. He who teaches in teaching. Mukama yebazibwe haleluya. Bwaba Mukama akuwadde kusomesa nyiikira mu kusomesa. Amina. Togamba ne bannange abantu badduse mu kanisa yange kuba sibawa bunnabbi kati nange leero kantandika okulagula. Mukama yebazibwe. Mukama ajja kuleeta abeetaaga okusomesa. Gwe yongera okushapeninga ekirabo ky'ekyokusomesa. Abeetaaga okusomesa bajja kujja obasomese kubanga Mukama takuwadde ekirabo okusomesa osomese ebbanga. Mukama yebazibwe. N'olwekyo togendanga obuukabuuka noga leero katufuneko ku bunnabbi kubanga ate munnanga abantu bagenda tuddukako kuba baagala ku bunnabbi. Amiina. Mukama yebazibwe. Bw'aba Mukama akuluŋŋamiza nti baagala ku bunnabbi yitowa obunnabbi abubawe. Mukama yebazibwe haleluya. He who exhorts in exhortation, he who gives with liberality, he who leads with diligence, he who shows mercy with cheerfulness. Mukama yebazibwe. Let love be without hypocrisy. About what is evil, cling to what is good. Mukama yebazibwe. Okwagala kuleme kubeera mu bukuusa. Haleluya. Abooluganda bwe tubeera n'obukuusa mu buweereza tetusobola kuyimirira, tusigala tugolongotana, twogeraganya amazima. Bayibuli agamba nti okwagala tekutya. Omuntu oba omwagala togamba naŋŋamba ki nga mugambyeko, ofuna approach n'omutuukirira. Era mu bumu bwaffe abooluganda tusabe Mukama atuwa okwagala. Ng'omuntu akunyiizizza Mukama yebazibwe funa engeri gy'omutuukira omugambe mutume Kasule kino tekyansanyusizza. Ebiseera tumanyi okubalaata naye ng'omuntu kigwe ky'obalaase tekimunyize. Bwe kiba kikunyize owooluganda ogenda omutegeeza amazima. Mugamba abooluganda ennaku zino mpulira ekigambo gundi kyeyogera kyanyiga oba n'ogenda n'omugamba ekintu kino kyanyiga nsaba tutereeze. Bwe tunaayogeragana amazima nga tetulina bukuusa
Mukama yebazibwe. Awo tugenda kuzimba omubiri gwa Kristo. Banno bamanye ekikunyiiza, bamanye ekikusanyusa. Bagenda naye nze bannaye mwogera bwentyo nze binyiiza. Amiina. Nze ebyo tebinsanyusa. Haleluya. Naye ekitukola obubi gwe weesika bwesisi n'ogamba waayi sikyagendayo. Ate bwe naagendayo era bayogere kino. Nawulidde banjogeddeko kino. Abamu bakutuusizaako amaloboozi bagambe bwe bati nno. N'onyiiga n'oweesika n'oweezinga. N'ogamba musijja genda kambaleke bakole ebyabwe. N'oweesanga nga mu kitundu obumu bw'omu kitundu tobubeeramu naye ate olina obumu awalala. Mukama yebazibwe. Nze nina abasumba benkolagana nabo. Nange nina obumu bwange. Nze bwabano obwa kitundu bwannema. Naye ng'ate ekitundu kw'oli gw'oliko ensobi toyogedde mazima ebintu byakufuba. Mukama yebazibwe. Haleluya. Ffenna tubaako n'ebitunyiga naye n'ogamba nja kuddayo nja kutereeza owooluganda kanjogere naye wano saamutegedde naye gwe bw'ogamba kanneesikemu kambalekera ebintu byabwe ekitundu Mukama ajja kikubanja. Kyo walina okugatta ku muntu oyo gwe weekutuddeko Mukama ajja kikubuuza. Kristo yebazibwe. Haleluya. N'olwekyo okwagala kubeere kwa mazima tuggyemu obukuusa. Tubeere ba mazima twatuliganenga ebibi byaffe ffekka naffe tuwone. Kristo yebazibwe. Gwe tobivaamu buvi togamba sijja gendayo. Sala amagezi okutabagana n'abooluganda. Mukama yebazibwe. Naye gwe bw'ona ogamba nze mbalese kanzimbe Mukama nze manyi kye yampitira kye nnina okukola. Ekyo kye yakuyitira waliwo ettoffaali lye nsobola okugattako. Ate kye yakuyitira bw'aba yakuteeka mu buloba nga yakuyitira buloba. Takuyitidde batannaba kulokoka bokka naye n'abalokole n'abasumba waliwo ky'olina okungasa nga togenda kigasa bantu b'ennateete. Bwanze obumu bwange buli nnateete naye ng'osula buloba. Mukama yebazibwe. Naye nga gwe abasoma b'okuŋŋaana nabo b'okwatagana nabo b'ennateete oliko ekizibu oliko ekikyamu tosobola kulema kukwatagana n'abaamu nnyumba yo n'okwatagana n'ab'ebweru. Osookera mu nnyumba ofuna omusingi omugumu. Haleluya. Mukama yebazibwe. Haleluya. Kaakati twegendereze engeri gye tukwatamu ebintu. Haleluya. Let love be without hypocrisy. Aba what is evil, cling to what is good. Tuleke ekibi tunyweze ekirungi. Be kindly affectionate to one another with brotherly love. In honor, giving preference to one another. Buli omu agulumize munne. Bwe twetegeera ebifo byaffe buli omu agulumiza munne. Mukama yebazibwe. Kubanga teri alina byonna. N'omanya gundi wano yasobolawo nze sisobolawo. N'olina agamba ate wano gw'osobolawo nze sisobolawo. Buli omu n'abeera nga assaamu munne ekitiibwa. Teri alina kubeera wansi wa banne. Teri alina kubeera waggulu wa banne. Ne waggulu gy'olabikanga gy'oli Mukama yakutaddeyo. Amaaso Mukama yagateeka mu position eno ne gabeera waggulu. Naye amaaso gawanirirwa bigere. Ebigere bwe bikoowa ne bituula amaaso tegajja kusigalayo waggulu gajja kukka. Buli omu position gy'ali Mukama yagimutaddemu. Ekisa Mukama kyakuwadde okunyira ku TV okuyiweereza ku radio. Mukama yebazibwe. Nange kyampadde okubuulira nju ku nju. Haleluya. Kristo yebazibwe. Haleluya. Agambye olunyiro lw'11 not lagging in diligence, fervent in spirit, serving the Lord, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfast in prayer. Distributing to the needs of the saints, given to hospitality. Bless those who persecute you, bless and do not curse. Rejoice with those who rejoice, and weep with those who weep. Hallelujah. Tusanyukire wamu n'abasanyuka, tukaabire wamu n'abakaaba. Mukama yebazibwe. Abatukola obubi tubakole bulungi, tetubakolimira.
ne mu kkanisa ze tusumba abasumba bamu bamanyi okukolimira abantu munkoze kino ne mbasabira kale amin tetuliwo okukolima tuliwo okugaba mukisa n'abasumba bamanyi okwekolimira mukama yebaze haleluya nedda ebikolimo bya sitaani ffe mukama atuwadde kugaba mukisa tusanyusaganenga tuyambaganenga obumu bwaffe oleme kukoma mu bya mwoyo nene mu by'omubiri mukama yebazibwe bwe tumanya nti gundi alina obwetaavu bwe tusobola okuyamba tugendeyo tuyambe kristo yebazibwe ekkanisa egenda bakuba musumba ennyumba ye eyagala kugwa ate tufaayo nnyo oluusi ku byekkanisa ate ebintu ebyamaka nitabifaako mukama yebazibwe ate ng'omusumba bw'oba omuzimbye mu maka ge lwajja okuzimba naye ekkanisa kigasa ki omusumba okubeera n'ekkanisa etemagana naye nga ennyumba ye egenda kugwa mukama yebazibwe tusabe mukama projekiti egundi yaffe n'ekibiina kyaffe kino ekyokwekulakanya kyeyongera okukula tusobole okuba nga tukwata ne kukwekulaakulanya mu maka nga tetutumira buweereza bwokka mukama yebazibwe era tugenda mu kuteesa kino kye tutandiseeko ne bwe banaaba basumba babiri mbadde nzija kumakya nga ne banna abasumba nga balabika tebatadde mu maanyi mukama yebazibwe kuba ndaba ennaku zikoze eki ziweddeyo simanyi babameka abaakasasula naye families zaffe tuzifeeko abooluganda tulina okumanya families zaffe ne tugamba abaana baffe tubayambye tutya mukama yebazibwe kwegamba obumu bwaffe butuuke ne mu maka buleme kubeera mu kkanisa mukka tumanyeeko musumba gundi gy'asula tumuwadde tutya ku magezi mukama yebazibwe lwaki omusumba alina emyaka 6 n'emyaka 5 naye ali mu muzigo tuyambaganeko tulabe nga twegulira ku bupoloti omusumba ave mu nsi nga ali mu muzigo abaana tebalina we bagenda kulaga ekyo nakyo tukirowoozeeko mukama yebazibwe kubanga abaana baffe bakyawa obuweereza ne batabifanako ne bagamba taata yaweereza nnyo mukama naye n'atuleka mu nnaku ne tutasobola nakusoma waliwo omusumba gwe nagendako naye Rwanda n'agamba nze obuweereza nze okubeera ne wano kisa n'agamba ffe baatusibiranga mu nnyumba eno yonna baatugamba nga tuva Rwanda tuva Congo tuvaawa naye ne balema otuweerera katulina okuwaŋŋana ku magezi ne mu byamaka gaffe si kulowooza kkanisa eyimiriddewo etya naye amaka bwe tuba n'omusingi omunywevu mu maka then ekkanisa tejja tulema abaana baffe balina okussaamu ekitiibwa omulimu gwe tukola mukama yebazibwe haleluya ye bannange obudde bwebwo katukome wano mukama abampeera ennyo omukisa n'ebigambo ebyo